Amanya nze Fatuma Muhammad, mviri dembale, ngandi business woman. Ya loba delwa jo, nebanku bide simu, nati demu, na yeda sinyo kubanga nabadde manye dobozi dia Ronnie. So namaze ne kakasanga this Ronnie kubanga mbaddenga muwulira era nga mulaba. Mpangu de epichi pichi, era nga ndi musanyufu okuba nti Airtel enfudde boss. Egenda kuyamba obulamu bwange nti nnyongeddeko ku income gye nnina kati ate ngenda kwongerako okwokka akalala. Mbagamba nti besibe nnyo ku Airtel kubanga sinza asoose okuwangula ate sinza asembyeyo. Nabo bakozesa omukisa ogwo chances zikyajja. Vurumula amaja ne Airtel Money. Kozesa Airtel Money osobola okuwangula emmotoka kapyata Air Toyota RAV4 Hybrid. Boda bodas, kavua sente, n'ebirabo ebirala nfaafa. Airtel Money nyangu, ya buliwo, tekugirwa nsalo.